ne bwe tuba tukaaba tukaabira mu nnyimba. Kale nno obuzibu ne tuba tulagye ne Mukama era tulagye ne muki mu nnyimba. Kale nno obuzibu obwo bwe mbadde nsaba nga neetondera ddala okusooka eri ab'oluganda lw'omugenzi oluusi tujja kusanga nti tekikulikidde bulungi oba tukirabye bulungi oba tukiwulidde bulungi naye muleme gakinga tuleme kukiggyamu kintu kirala ng'abadongo bonna abali wano babali 13 oli takulima ti nze sibaddeemu sebo Mr. Freddy nga nzijulize saagadde oyogere nti ekigambo ky'omufu gamba nti omufu yatugamba omufu kakati mufu naye nga ebe yagamba twaliwo kyokka ng'abajulizi buli ali wano yenna mujulizi waffe nti omufu yagamba nti Ssebatta bwe nfa nga n'owulira ojja nga n'oyimba tutandikire ku gwe tuyimbe. Oyo nno ye munnange Basudde agambye nti tewali na kintu kirala teyeetaagisa ate kwetonda naye embeera tuwutusa twagadde tusooke tubadde kunyonyola tonyonyola twetonde ng'ekiraamu kye abayimbi wekiri ne wandibudde e Kampala nga omaze okutuninga ebyuma bijja biyimba mpaka wano teri yandikunenyeza kubanga buli mubanga okuwasa era kobwede yatuganye okuyimba n'okugjako kwabaddewo tanateekako byumba tutandike bakugamba ate gwe mukama waffe tuyimbe omufu yagamba